Gashumba naye yeetonze ssebo. Eh, Gashumba yeetonze. Eh, Gashumba yavuddeyo ne yeetonda n'agamba nti naye Gashumba abala alina kye yabaze. Gashumba takola nsobi Eh, oba ah, takola kintu nga tamanyi gy'alaga. Era Gashumba saawa yonna mujja mulaba nga alina puroguramu ku BBS oba ku CBS. Ayagala kwesimbawo. Era saawa yonna mulinde. Naye ng'ekintu ky'okwetonda, Gashumba ayagala kwesimbawo wano eno. ekintu ky'okwetonda kya kya buntu. Sikiwagira. Okwetonda kyandibadde Eh. kya buntu. Kyandibadde kya buntu, kya buntu naye kwani? Gashumba abantu bavumye bayitirivu. Naye kati atandise. Lwaki yabadde avaayo ne yeetondera ensi yonna naye ate yavuddeyo n'agenda Anti kati olwo atandise. Si gwe yasobya yekka. Yasoose wa beene. Nedda amanzi saalabya bya kwetonda. Kubanga Eh. omuntu agenda okukola ekintu ekyo ng'akitegeera. Gashumba yali yali tategeera byogera. Toyogera nga kintu Nedda, oba oba butiitiizi. Omuntu okola ensobi, Ayi, watya. omuntu okola ensobi Bwali tekitegeeza nti- busungu. tekitegeeza nti aba tategeera. Yali Okimanyi nti yali nno amukoze okimanyi nti nno obubba enkoko Mm. ne bakusiba basobola okusiba emyaka 2 n'ate bw'otta omuntu bayinza okukusiba emyezi 5. Gashumba naye yeetonze ssebo. Eh, Gashumba yeetonze. Eh, N'ate Gashumba yeetonze. yavuddeyo ne yeetonda n'agamba nti naye Gashumba abala alina kye yabaze. Gashumba takola nsobi Eh, oba ah, takola kintu nga tamanyi gy'alaga. Era Gashumba saawa yonna mujja mulaba nga alina puroguramu ku BBS oba ku CBS. Ayagala kwesimbawo. Era saawa yonna mulinde. Naye ng'ekintu ky'okwetonda, Gashumba ayagala kwesimbawo wano eno. ekintu ky'okwetonda kya kya buntu. Sikiwagira. Okwetonda kyandibadde kya Eh. buntu. Kyandibadde kya buntu, kya buntu naye kwani? Gashumba abantu bavumye bayitirivu. Naye kati atandise. Lwaki yabadde avaayo ne yeetondera ensi yonna naye ate yavuddeyo n'agenda Anti kati olwo atandise. Si gwe yasobya yekka. Yasoose wa beene. Nedda amanzi saalabya bya kwetonda. Kubanga Eh. omuntu agenda okukola ekintu ekyo ng'akitegeera. Gashumba yali yali tategeera byogera. Toyogera nga kintu Nedda, oba oba butiitiizi. Omuntu okola ensobi, Ayi, watya. omuntu okola ensobi Bwali tekitegeeza nti- busungu. tekitegeeza nti aba tategeera. Yali Okimanyi nti yali nno amukoze ki? okimanyi nti nno obubba enkoko Mm. ne bakusiba basobola okusiba emyaka 2 n'ate bw'otta omuntu bayinza okukusiba emyezi 5. Ah, ah. Yee, Yogera kubanga ganya bintu. olaba enkoko eyo ogiraba. Tobasobola kubanga wabba enkoko n'ogibbisa busungu. Naye tosobola okubanga walina omuntu nga oba mwetebye oba Ate n'okutta okutta omuntu okubakwawulamu. Gashumba tukwebaza Abikwata. weebale nnyo weebalire ddala Weetuli. okubeeranga nti Wataddeko dda. ovaayo noweetonda ewa Katikkiro kyakabi. Yakoze Kwetonda kya buntu. kibi nnyo. Era eyo ye example gye mulimu kuseetinga. Naffe ne tulabika n'ogamba waayo mugundi namusobya naye kangende mwetonde. Kati bano abeeyambula bo nga tebatwetondesa. Ati tanatuuka. Yeah, banatuuka Aba ddi? tanatuuka. Banatuuka ddi? Ajja tuuka, time ejja tuuka atwetondere nakyo kikole ki kiggwe. Tronas Media kwetuli mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga nti weekuumira ku Tronas Media. Tweyanziza tweyanzege wetuli nga tutandise amanya nga bulijjo Tronas kyakabi nga ndi ne Munnamasaka Vincent wetuli tutudde ttiimu etudde tusobole okuba tulaba embeera. Tulina pulogulaamu yaffe gye twatambulirako wiiki ewedde nga empisa mu bantu mu bintu bingi ebyenjawulo. Empisa n'enneeyisa. N'enneeyisa tujja kubanga tugyongerayo. Mu mirimu egy'enjawulo. Munnamasaka teyaliiwo naye tujja kuba tugyongerayo olwaleero. Kwe tujja kutambulira tugiwunzike awo nno tusobole kubanga tubaleetera ate ekirala. Vincent buuzaako omulabi wa Tronas Media. Abalabi ba Tronas Media mwenna tusanze okuddamu obbawuliza n'okuddamu okukola ki? Okubaweereza. Abali e Uganda n'abali ebweru wa Uganda, abali yonna gye muli, mwenna gye musinze otulaba. Mwenna tubeebaza, mweyongere otulaba, mweyongere okukoonamu, mweyongere okukomentinga ate musheyalinge. Kyakabi. Namasaka, ogamba otya? Mpola mpola. Buuzaako omulabi wa Tronas Media. Tronas Media bannaye tubalamusizza mwenna. Abantu baffe nga bulijjo twasalawo okubaweereza. Naye tugguse ku mulamwa ebintu ebisinga obungi. Omanyi ffe amawulire tegatuggwaako. Gye tuyita gye tusingana amawulire, wetubeera tujjawo amawulire. Ne tuba nga tusobola okuba nga buli kimu kibatuusaako nga bwe twasalawo okubaweereza. Bawulirize. Bawulirize. Kigende omuntu wako nga yali akiwuliddeko. Agambe nti, nakiwulirako Munnamasaka ng'akyogeddeko. So n'olw'ensonga eyo awo wennyini bwe tujja wekuumireko. Enneeyisa, empisa n'enneeyisa. Abaana b'abendiwola gwe n'obeereyo nga bw'olaba gundi yaleese ka maid kapya n'otandika okusooba. Olaba mukama waka ng'agenze n'oweggulumiza mu ntebe, omwana n'afumba kajusi n'akamala n'okanywa, kyayi n'akaleeta n'okanywa, naye nga tomanyidde ddala nti mu butuufu waliwo mukamaawe nanyini nnyumba eyo. Gwe n'obeera ng'olowooza abatembeeyi, n'obeera ng'oyita omwo olujja ng'otuula ku lubalaza n'osaba ku mazzi aba Cutex n'obeera awo asiga wa masajinga mukazi we. Aye abakazi nabo obwongo buba butono. Ate nono aba Cutex baleetedde la akuuma ka massage. Nalabye nga bakakolako ku muntu omu gwe okitegedde nga bakamumasajinga mpaka ku bigere eno ne kagenda eno we n'akayisa ku mikono ali ku njala n'akayisa eno ate n'amala omukono gwe gukola neŋŋamba bannange nedda maama w'abaana nze ebyo sibyagala toddayo. Nawe wasomebwa Cutex ogenda mwesiigira ogenda mwesiigira kati kuba tazisiiga mpoza abaana olungi kwefaako ayinza obutasiiga njala gwakusanyusa muleke akole gwe yagambye wasiiga enjala mbu ki ekiddako ate n'ekirala kiri bwe kiti mukazi wo tomwesiga empisa neneeyisa tugenda kutambulira tusobole kubanga tulaba ebintu eby'enjawulo bibeera bitya abantu mweyise bulungi abakola ku loogi omukalo akubuuza ng'osomba nnyo kyokka omuleetera ssente ate ali mukubuuza ng'osomba nnyo naye nga tetunaba kuvaawo ayinza n'okubuuza mukati oli gwokomezaawo era nga tetunaba kuvaawo awo abo abaana abasiiga Cutex bo baba ku mulimu gwabwe. Kakati gwe omukyala lwaki oba toweefuganga gwe omuntu kubanga sirowooza nti nno owa Cutex ayinza okuva mu bbanga awo n'akufuusinga byampaka n'akola ky'alina okukola ng'ekyo n'aba ng'asobola okuba ng'alina waakutuusa. Omukazi bw'aba bakusiiga Cutex bakusiiga Cutex so si n'ebirala. Era abantu b'olaba abamu b'ogamba nti gundi eyandiridde omukazi asiiga Cutex buba bwongo bwa mukyala. Okitegedde? Omukyala y'aba asazeewo ekyo kyennyini. Kubanga gwe omukazi twatondebwa bagambako mmwe muliwo okugaana mmwe muliwo okukkiriza. Okitegedde? Kubanga owa Cutex omulabi azze n'akagundi ke buno bw'atambula nabwo talina kyagenda kuwa kya naye munaye nze newuunya abakazi kye baagala nze nakyo kyansobera. Kubanga osanga omuyaye ng'oyo nga asiiga Cutex alina akantu kakasitulidde wano n'atambula n'ajja ng'ayimba ayimba ayimba omukazi n'akwata n'ennamba y'essimu n'agimuwa nja kukubirako ojonkole nja kukubirako okole ki ojonkoleko. Kakitegeeza n'abo abakazi nabo ndowooza bo bali okitegedde nti kyebaagala bo tebakitegeera. Ezo z'empisa oba neeyisa kijja kubeera kitya? Cutex man ogamba otya nkutumiddeko bitambula biti eyo gy'oli? Abakazi tebagala baba bakitegeera naye kati ojja naye mmusaasira gwe omuntu fingiza abakazi zibeera mu magulu omuntu ali mu kunyonyoogera bw'ati. Ate alina walina okukoma alina walina okukoma kubanga kyemmanyi nti obanga gwe bw'oba oyagala masaagi era baba bajja kukola masaagi. Okimanyi kati abasajja abasinga abalina abakazi ewaka abalina abakazi baabwe waka bingi batamanyi batasobola kukola ku bakazi baabwe ate nga omwana wa Cutex bo balina engeri gyebabikolamu omukazi n'anyumirwa. Kisoboka ate omukazi munaye tafaayo ku muntu bw'afaanana asima busiimi ye bw'afunira obwagazi agamba olaba naye kandi ku magulu bwe kati olwo njijamu omugongo okitegedde naye omukazi tomupimiranga simanyi nyina emmotoka nyina ssente nazimba tebikola omwana wa Cutex bajja balira bwereere nga talina na kimu kyakoze. Kati abakazi kati okyali kuba Cutex ate bakola massage mukazi ono agamba ngenze mu massage nabo balala kati oli wa Cutex anyiga bigere naye ate wamasanya amugiramu n'engoye omukazi asobola okweyambula n'agenda mu massage n'ajjamu engoye zonna naye ng'agenda omunyiga si mukazi munne ate ne waba mukazi muze ennaku zino byayonoonekamu basobola okuba nga nabo basiyazi agenda omugjamu engoye aba musajja akola okimanyi nti omukazi wagenda mu massage omunyiga massage aba ayagala musajja aba amukolako bwe kibeera gw'osogenda massage ne musajja n'akukolako ate aba musiyazi oyo kaakati naye kati oli kuwa Cutex nno ajja kubeerawo ng'omukazi ayambadde n'okwambala kati owa massage babeera yaaba babiri engoye zonna yaziggyemu nga talina gwagwe bamukase kati omusajja bali balina engalo ziba zigonda gwe mulimu gwabwe gwegwo omukazi ogenda n'ogamba kati ono tonaza abimanyi abimanyi manyi musajja bamumukoze ebintu babimukoze boss boss bintu babikukoze boss obaddeko mu massage ndowooza naawe obitegeere omalabe eno mu mutwe ate ali muntu asalako ezo nviiri nga tebamukola massage. Kubanga ne mu saluni gye basalira enviiri muzeeyi era mu kasenge. Alimba olina mashini ka mama yakusala. Kankubuulire. Mama yakusala. Wuliriza. Wazannyira mu mutwe gwange. Sikomawo nkya. Muzeeyi. Ate saluuni zakokoze nga nako katego. Ayi bwebale nnyo. Tonnakitegeera ekintu ekyo. Kimanyi bulungi. Aba muzeeyi abasala empala. Basooka kubuuza ogenda kukola massage oba just tukunaazeemu bunaaza mu mutwe. Kyankola mu massage. Nga gajjamu essaati. Otegeera. Kati omwana ate balina engeri gye ategeera nti onyumiddwa, bateekawo ka side mirror bwe kati n'otuula wano bw'oti n'osirika. Kati ye omu gy'akukolako akudde eno mabega. Kati buli lw'akuyisaamu bw'ati engalo. Kati bali Muzeeyi abo abayiikayiika ddeiko. Muzeeyi, muzeeyi. Wazannyira mu mutwe gwange. Gwe kimanye. Nti wozannyira mu mutwe gwange. Enkya sikomawo. Wamma nze kambabuulire bamama bonna abatulaba bano muzeeyi abasala gino emitwe bakyasinze okukola massage w'enviiri. Nkimanyi gyo gya bbeeyi. Naye ezo enviiri esalibwa. Ng'okwate mu mutwe gwange omwana muwala akwate mu mutwe gwange nga baira mu kuzannyira mu. Kati obadde ne saluuni ezimu kati abasajja abakazi basala enviiri. Nkimanyi. Kati n'osanga omukazi ng'asala enviiri. Sikyama. Tosobola kumanya. Ngenda wala. Tosobola kumanya. Kati nze nakola saluuni esala ebya wansi. Eririra wangala okukyewamala. Mukazi wawe mukazi abali eyo mwenna nga mwagala obbamwa kalango ka bwereere. Ne ku besi nalaba bakataddewo. Ye bagiina. Abasajja ne besi bagiina. Naye baba bbeeyi migga. Kati abakazi basala abasajja ffe tusala abakyala. Abakyala abamu tebamanyi kwerongoosa. Tuba kirininga saluuni weeri. Naddala bano abali embuto. Abo abanene. Abanene yatasobola kwefaako bulungi. Kati saluuni twagiggulawo. Bagambe Ate nga bajja. Bajja. Mbikoma wali ku besti. Abaana bakolako. Nja kutwala mu yange. Muzeeyi mujje mu mirimu tugyagala. Bannange abali eyo mwenna mwenna nga baleete abakazi. Bajje abakazi abasajja bonna tubaaniriza. Bana abakazi babaleete? Byonna. Jabakolako. Bannaye akalango tukayisizaawo ako nako tulina saluuni yaffe esala okuva ku mutwe mpaka wansi. Bwe yawali enviiri nkwawa. Abamu tebamanyi kwerongoosa. Olina abaana ebimu ayinza okujja ng'akyalina n'omwezi oguwedde. Ebiki? Enviiri. Enviiri. Kati ayingira atya tuli mu October, si October? Kati aba atya mu September n'ajja mu October n'ebintu bingi. Taba na budde. Wali dakiika budakiika nga tukusiibula. Ensonga ng'eggwa. Kusente mmeka abagambe oba bbe yakuteesa. Naye Lilipazo bino ebintu gwe bitandika. Lilipazo yatwalira Saimo ensawo amugamba nkuleetedde weerongoose n'amugamba yii Lilipazo mu byonna byondeetedde kino ky'olabye. N'amugamba nti Saimo nkulabye olabika olwawo kwero. Abantu abo tebalina budde. N'amubuuza naye otwala mu budde eky'okwerongoosa. Lilipazo mutuufu. N'amugamba nti omanyi naye tekiriiko gundi. N'amubuuza naye omulowooza omuntu yanditutte budde ki? N'amugamba tekiriiko budde naye ndabye nga gw'osaanidde. Naye kaakati byomwe mutandise. Oba abantu aba mwezi omukadde n'ayingira mwezi omupya ng'akyalina ebisa. Abantu abasinga obungi kino tekirimu muvubuka na mukazi. Abantu abasinga obungi tamanyi kwerongoosa. Kituufu. Empisa. Oli neyeekolokota n'ajja n'ebisuko. Abaana ba takisi enneeyisa gye mweyisaamu. Abo si baana naye mmwe mwakikwata bubi. Abo si baana. Abaana tebavuga takisi. Bakusanga ku kkubo ng'olina gy'ogenda aba akwetaaga nnyo. Nkugambye owa takisi bw'aba akwagala oli bweru. Bweru. Oba kiraya. Naye bw'omala okuyingira. Aba mulabe. Weefunze wano wagendawo omulala gwe. Bulooka anoonya ennyumba oba akuguza ettaka oba akuguza nnyumba akwetaaga nnyo wali nga mukyayogera ojja ne mwogera. Gezo mugambe ennyumba gye wampadde etonnya. Neeyo wala. Tuddamu namulabako. Sasula ng'ogenda ng'onootera okusasula abeera atandika kukyuka kkala. Omanyi bulooka nga muyingidde mu bbanka mugenda kusasula. Omanyi basobola kuyimirira ddala ku mulyango babagoba bugobi. Omanyi ennaku zino babagoba mu bbanka olw'ekkerere. Naye batuula basobola okusalawo kubeera ku mulyango. Balaba mu ludda eno baliyingiza baleka balina we bayisa awalala. Njawulo. Obulooka oyinza okukirowooza nti si ono gw'obadde ng'oyogera naye. Abatakisi ababulooka naye gwe empisa ziri mu takisi. Katakisi kantu k'abantu 14 naye kalimu ebintu bingi kayinza kuba kasinga n'ensi eno. Takisi talina emize mingi gwe. Alina emize mingi. Olabeko driver nga atudde nga mulimu omukazi atudde mu maaso. Aba ndowooza aba tayagala afulume na kuvaamu waabwe. Anti agenda atokota. Bo balala ku bakyala. Driver atakota. Balala ku bakyala. Driver awaana. Balala ku bakyala balinga basumba. Driver awaana. Balala ku bakyala balinga basumba. Basumba bali ku ndiga. Owa takisi ayinza okuba ng'ava Fort Portal. N'agula ebintu n'abiteeka emityana. Kitegedde. Mwe mulowooza bamutumye. N'avuga ezigoti n'abiteekawo. Awo naawe n'awamaka. N'avuga aba ayingira eggundi ebuloba n'ateekawo. Babanga bakozi ba gavumenti. Abayugi. Abatakisi nabo babanga bakozi ba gavumenti. Buli gye bamusindika okukola aba ayagala asula n'abantu. N'abayugi nabo balina. Anti bakozi ba gavumenti. Bagaba obuveera. Omukozi wa gavumenti jjukira bavugayo ng'oluutu asula Nansana bamutumye Embaale. Naye buli watuuka basula alekawo akaveera. Nabo babanga ba takisi. Kati obuuza ono afa ki? Ekyo si kinene. Si kinene. Naye ndowooza abasajja ba takisi. Ate abakozi ba gavumenti balaba edduuka. Nga bw'agambye abatakisi. Nga bw'agambye mbu abatakisi mulimu akasi kantu kabakubana. Naye kasi kalamba. Naye kalabika kasi kalamba. Ebiri mu takisi byenkana ebiri mbwa. Ebiri mu takisi ebibeeramu. Biba nga ebyenkana ng'ensi yonna yonna ng'ogigasi. Naye mu bantu 14 awo woolaba. Mubeeramu abazze okuloga, mubeeramu abafuuwa emmindi, mubaamu bapasita, mubaamu abalokole, mubaamu abasiraamu, mubaamu abalimi, mulimu seeka, seeka atula n'omuli w'embizi mu takisi. Ate abakazi tebeeyantama, akugambirawo. Mubaamu abali mu kwekwana, mubaamu. Wazira tuviiramu ludda wa? Olaba ekibeera mu takisi. Okatakisi ekibeera awo. Mulimu avuma boyfriend we, mulimu ali mukwana boyfriend, mulimu katakisi aka? Kamu. Byonna obisanga. Oba ogambe bamuyita ani? Awo nagamba naye okusinga babeera bakyala, abakyala be basinga okukikozesa ekintu ekyo. Nerabidde okugamba abo abaana babeera bakomyewo bagambe bagoye ebikopo bibiri ebyakawunga, tebutagoya emmere nnyingi batasobole Tebanteerako. Sigenda kukomawo kati kati nnyinza okulwayo. Olugira ngamba pozi wangambye tuviiramu ludda wa okuyingira munda kyekala kitya? Awo ng'agenda ku musawo Muganda. Pulogulaamu zonna zonna bagenda bazikolera mu takisi. Naye abantu bayige neeyisa y'abantu. Kati ono atudde ne seeka naye abuuza embizi wagaye tugigula wa leero? Kyokka seeka ali wali yenna ayambadde amatawa. Tosasula. Gwe atagendayo. Gwe atagendayo. Gwe wano oyitirewo. Mugabe boss. Tomanyi wakolera. Kristo talina mutima mubi. Wali abaakulaba. Era ogenda ng'amuza wali n'omubuuzaako ogirya simanyi. Kati oba ogirya kati gwe bakyaliwe. Abatagirya tesobola agenda ye. Kati gwe ojja tukiikirira. Naye abaana babeera mu takisi abo ssebo bamubuuza pozi kyusa ali Nansana sayidi ki? Kyokka seeka ali mu mmotoka. Babulooka. Oyo bw'aba ng'agula miliyoni 25 tuba tulinako percentage. Tuba tulinako miliyoni zaffe 3.5. Sooka omulindemu awo ndi mu takisi wano naye nzija. Mutomukkiriza kuvaawo awo. Naye muze ebbali bane tebawulira. Ali mu takisi. Takisi nkwemingisa ebanga. Omukazi naye mukubira ajjaawo bintu tubimaliraawo. Saagala bintu byagamba kuba nti ki. Kati banaye abantu bayige neeyisa y'abantu. Abantu balina kigamba. Naye yalina ssente. Abanaku batama. Ali mu takisi avuma banaku. Omusajja akoledde miliyoni 25 ate oli muvuma abanaku batama. Kati mu takisi abakolamu. Ate kati olaba bw'abanga alina miliyoni 25 tetusobola kukolera miliyoni 2 oba taweza miliyoni 3 ogwo omulimu tuguleke n'omulala. Abantu kiki? Kati ate nga waliyo emboozi. Kati maama abaana akumye. Alo? Tewatulekedde zaakulya. Naye ne kisumbu. Genda wamusa akola akawunga nze ngenda kujja nsasula kyalina bizinesi gye mbala wano. Olwo nno buliwo gw'ayagala kwana wano. Kyokka oli amugambe asumbuwa. Mu takisi. Nakwanako omukazi mu takisi. Bayinza nawulirako omuyaye ng'agamba. Nakwanako omukazi mu takisi nga nva e Mukono. Nga simanyi nti ate nga mmanyi nnyo ku kyalo kwenva kwa nekwava. Tolakana. Kati mundeeyo neesoma neerimba neefera. Mukazi ambuuza naye naawe olimba gwasula wali ewa jjajjaawo. Ebiseera ebyo. Nengamba ate gwobeera wati aze mpite wamwe nenzikirira eri wansi. Agenda okwogera ewantu nga nawe omanyiiwo. Nga mmanyi waasula naye nga nze mbadde simumanyi. Nze gaya atunda awo manda mukwano gwange yali agenda Busunju kati omukazi gwe yali alina kati mu kugenda yayimiriza takisi awo Nansana n'ayingira munda n'asinganamu omukyala n'amubuuzaako ne bagatta emboozi ne bagenda ne bagenda omukazi yali agenda e Hoima yaviiramu Busunju ne babikola teyatuuka gye yalaga yasulawo oyo enkera ne yeeyongerayo babikola kitegedde ebyo abakazi bakyusa obwongo ate omusajja asobola okukyusa omukazi obwongo abadde agenda mu tawuni ne basooka ne bayitira ebusega nze mukazi mbatyako ekintu kimu naye naawe tetulwe ate tugenda kugwayo bintu tugenda kwanguwa abakazi baba wembatiira omukazi asobola okuva e Masaka n'ava e Masaka n'agenda e Ggulu naye nga gwagenze okulaba tamulabangako tebemanyi babadde boogera bwogera naye abo nga agenda Ggulu naye tamulabangako atambulira ku ssimu oliwa oliwa oyambadde otya ate n'atuukayo neyefuula mbu omuntu oyo abadde amumanyi nnyo naye bamaanyi omukazi yasula omukazi gw'okuba esyo najja n'asula ewuwo ogwo osanga mu kati nga bano abagenda mu mabaala afuna omukazi mu bbaala tamumanyi si muganda we si nnyina si muganda wa taata we namugamba tugende ewange n'atula ku piki ne bafuluma awa n'ayingira emmotoka tamanyi omusajja gw'atutte oba musezi tamanyi oba mutemu tamanyi oba ki bagenda mutuga tamanyi kikyali tamanyi oli bamutumye na musaayi abantu basima ebinnya mu nnyumba oluusi kati ekisooka teri n'agenda kubuuza teri okumanya abakazi bamaanyi ojjukira etamu ebyabeeranga mu Nansana batuze omukazi nga bebuuza bamutuze bamuggyewa abakazi bebaleetera abakazi basulanga entebe omukazi n'abeera yaze ne munne mu bbaala nga bali babiri oba basatu bw'amala okufuna gaayi oli bali bebaze bonna aba takyabalaba nga banne be yaze ate namwe mumugende nja kubasanga naye nga bazze bonna ne munne gwazze naye taba tayagala kuddayo waka ogira kati ate n'abasajja nabo nno bagumu ona n'omusajja gwe yakwana omukazi mu bbala gw'atamanyi n'amutwala ewuwe nva ku ekyo ne batuuka okwegatta n'atayambala tebeekebeza ekyo kintu nakyo kyabuzira naye ensonga nayo yamaanyi ate abakazi nabo banafa awo okimanyi kati omukazi omusajja omukazi omusanze temunatya ominako omumanyiko temwekebeze naye omukazi olwalwo omukazi agamba ye toyambadde ate nze abazira bambala agenda nga bebali Museveni agenda abajasinga tebalina mmundu mwe tebaafa musirimu Mutumireko naawe mutumireko. Ajja Namyalo ki? Mutumireko. Soko mutumire tugenda mu Sasa Ajja Namyalo nasooka kuŋŋamba. Omumanyi gwe? Abakazi bazi. Ajja Namyalo no NRM. Mukazi. Namyalo NRM nakola wano e Kampala gw'ogamba. Sitegeera bulungi. Owa Namyalo olwo gwe nnala yoyo. Yoyo ye Musiraamu. Ajja tukutumiddeko era tujja kukyalira. Alina ssente zaffe. Mpitirivu nno. Ajja tukutumiddeko ate mbadde njagala kutumira ajja tugwentegeera. Ajja Namyalo tumutumiddeko. Kifu muzzukulu. Kifu muzzukulu. Ajja tulina ssente zaffe naffe tuli wano abazzukulu abaavu. Atuwe ku ssente. Anti alina ssente zaffe. Abakazi abasinga obungi olaba omukazi abawala b'ennaku zino omuwala okutya siriimu atya olubuto era akugamba tonfunisa olubuto naza kwogera bana siriimu ate simanya biki naye era nga kabootongo waliyo enziku kati n'otuuka amazzi n'ogateeka munda n'agamba atya kagwe simanyi naboogera bagwe bati simanyi kimmalidde nagambye tomumanyi buuza kati biki by'okoze bino kyokka nno tatidde era takubuuziza naye nga tetwagenze kwekebeza tabyogera naye n'abasajja era takubuuza na bupiira abasajja omusajja bagenda n'akwana omukazi nze kimmalamu n'amaanyi n'akwana omukazi mu bbaala oba n'amukwana omukazi mu kkubo oba n'akwana omuntu tamumanyi tamutegeera tamuwaki ne batuuka okwegatta mu kikolwa ky'omukwano n'agenda alaali bantu b'amaanyi ekintu ekyo kyabuzira naye ng'endwadde okimanyi mweziri mu bantu abalala bagamba n'obupiira n'obunaku zino tebukyakola si bulamu obupiira si bulamu bw'omala okambala ng'olina kamulali okumpi bwe kabanga kasikalamu kene Nekisinga okuba nga otambudde nga akalamu okategeera wala akatali kalamu. Alabayo. Kyembuuza. Ofuna kamulali. Bw'omala okambala okutegeera nti no kalamu. Ofuna kamulali. Kamulali omusaba kuba n'atakusiiwa. Manya kalamu. Amanya kalamu. Obwenzi butawaanya banna. Si bwenzi expert kati tunyonyola abantu. Abantu bakitegeere. N'obupiira okimanyi obupiira. Kati ogera n'obupiira. Ate kati okimanyi nti nno waliyo akapiira ak'emitwalo ebiri n'ekitundu. Ekyo kali. Neta. Ona ak'olukumi. Ate kati abayo ekisinga okunyumira. Lwaki? Ekisinga okunyumira. Oba wakamala okwegatta n'omuwala nga tewayambadde akasujja ne kakukwata. Bakafaananyi awo. N'olyoka Abaana b'ennaku zino bagumu. Bannange oba nnaba. Ate kati nga agenda n'oweekebeza omusujja nga tetugulaba. N'abyange eddwaliro yali yabanga ntaana. Bannange ayitawo buyisi. Mukama taasa. Mukama Katonda naye mpona omusujja guno siddamu kukola kintu ekyo. Wayitawo ennaku 3. Nnyingi. Ebintu kubanga kulya mmere. Naye Katonda Kati obudde buno olidde emmere n'okkuta nawayitawo eddakiika 20 obeera ng'oyagala. Naye Katonda naye ndowooza atuukeyo n'atusaasira busaasizi. Katonda naye Wabula tusobola tumugamba Mukama Katonda wenva mu kino ekizibu sisobola kiddamu. Ndowooza nange essajja kiboneredde olw'okuwonya bw'ati enkya mw'osibira. Aye Katonda naye akebera mitima tava ku by'oyogera. Ate emitima nti asooka byogera mu mutima ne biryoka bifuluma mu kamwa. Leero oba okiraba. Oba okitegedde. Naye Katonda tumulimbisa. Nze Katonda sidda mu bwenzi. Singa kyali bwe kityo. Waliwo omusajja gwakwatira mu bwenzi n'agamba mukazi wange nze sobola kudda mu bwenzi era konkute n'entonze biki biki. Olufuluma ennyumba. N'ekirwadde kiba kitandise. Olufuluma ennyumba ng'omuzimu gwa totulekerera. Totusuula bendera ya kika. Totusuula eri. Totusuula bendera. Omuzimu gulina egutuula awo negusanga noseka. Kubeeramu. Buli muntu yenna olaba buli muntu yenna nono wa transmedia mulaba. Alina naye alina ekintu ekimuli obwongo nga ye nga kye kimutwalira obudde. Kamera. Olinga bagamba nti zibane bwe mbasinywedde ku mwenge. Kati agambye kamera. Kati mama abaana okimanyi atuuka ewa ne yeetamwa kamera lumu ajja ajjaasa. Era ajja ajjaasa. Ogwo omuzimu gwa kamera lumu ajja gukwata byokye. Kubanga ojja tuuka ewaka ng'ogamba nnyina omuzimu gwa kamera. Nze nna bye nkyakola wano. Nina waka gwe twakoze waka ndi mu mmuteeka. Kyokola wabagaga babalyako abakazi bammwe. Omukazi agambe kalaga. Oluka oyingira kisenge odda ku kompyuta biki. Waliwo omuwala yaŋŋamba, waliwo omuwala lumu nga yava mu buliri ne baka ku kiduve kyange ne nkiteeka ku mutwe. Nange ekyo kiduve ngenda kyokya. Ne mubuuza tookya kyaki? Lwaki nvudde mu buliri n'olyoka okyaginga? Ayagala ki? Mbu ye yadde mu buliri saamwaginze. Naye kiduve lwakivamu ne nkyezinga mu bwenzi. Nange ekyo kiduve ngenda kyumako. Munaye abakazi balina embeera. Ne mugamba teduve koze eki nze ngifunyeeko obuggya. Kati ezo kamera z'ogamba munyonyi omuzimu gwa kamera. Omuzimu gwa kamera. Omuzimu okubeko omuliro. Ddamu byogera ebyo. Okubuulidde. Tolina muzimu gw'olina. Gamba omuzimu gwe nnyina gwa mukyala wange. Nebbali. Omukazi ayagala agamba kimu nti omuzimu gwe nnyina gwa mukyala wange. Naye abeereyo ng'akimanyi omusajja nfaako alowoozaako ne babeereyo. Naye gwe bw'ofuma nze nnyina omuzimu gw'okunywa omwenge. Nnyina omuzimu gw'okugenda kuzannya pool. Muzeeyi buli muntu yenna alina ky'akozesa. Ate nno nga kimutwalira obudde. Abavubuka basinga obungi b'olaba abo abeera n'akola olumala okukola bw'ati n'agenda mu bbaala. N'ayingira beeti. Oba n'ayingira beeti. Waliwo yatamira beeti. Nnyo. Waliwo omuntu yatamira beeti nga ye waba tabeetinze. Tasobola kwebaka. Bazikuba n'akkalira n'addamu ne yeewola n'akola atya. Naye ng'omuzimu gwa beeti gyesonyiwe tolya. N'akwata kulya. Luliba lumu nja kulya. Nkugambye akwata emitwe gya ssente 5 nga gy'alina mu bulamu. Eka n'abalekerako 5000 n'agenda mu betting n'akomawo nga talina dde 100. Nga n'obunyuko nga n'obusungu bubeera buyitirivu. Waliwo abatamiira embizi nga wataata wa QC teyeebaka. Wakiri agiwunyizaako kooya. Wakiri agiwunyizaako kooya. Bagamba mbu waliwo abamu wakiri agira anaabukumako ku muliro kulina. Anti kyekyo. Waliwo kati okola otya ng'ogyetaaga. Anti kati emuze si bwe bulwadde bwe bulwadde bwe kamera. Obulwadde bwe bulala tasaba nga kamera si. Kamera ebako n'ekiseera kyayo. Naye waliwo ekintu ekikutwalira obudde nnyo nnyo. Neno kamera. Ekikuwa emirembe. N'obeera wano nti era baka kamera. Ekikuwa emirembe. Kati nga gwe bodde ewaka mukazi wo n'atandika okukola massage. Bye nsinga okwagala. Okitegedde. Nze nalwala awo. Olwala awo. Nga nze bwe nva wano nga nti kati buliri laba firimu zange. Walwala. Awo nalwala. Njagala nnyo massage. Kati nze luva wano ati kati best. Sauna. Ebikola massage byonna nabyegulira. Kasawuna. Sauna asibigenamu nnyo. Naye nze nalwala nnyo massage. Owulira abantu. Bano abaana balwasana. Nze natogera bintu bituufu. Ebyo bintu byetwogera wano nga si kituufu. Kati abakazi ekirala abakazi abalwala. Abasajja batutumye tubaloopere bane tubagambireko ku bapasita bane ekisusse. Abakazi tebakyawa abasajja waka. Abakazi abalokole. Abapasita bonoonye Pasita bamalawo amaka. Si bonna, naye abamu. Abaka gaweddewo. Pasita abamu bamalawo amaka. Abasajja bonna balugaye bannaye, banne bamutera okubeera ku kamera, banne mutugambire ku bapasita. Abasajja bamu batabuse. Okusaba kususse. Okusaba Okusaba kususse. Gwe n'osaba ku makya, Mwina night over. N'osaba osaba 7, n'osaba 12, waliyo overnight. Oba Katonda ky'atakuddamu, Osege, muleke. Omukazi omutuufu omulimu gwamuleetera awaka, omulimu gwamuleeta awaka okulabirira Ate munne omusajja. Abakyala obalaba, nze simanyi bajja kugamba abakyala, ate baŋŋamba dda nti mbakuba nnyo, naye munaye si kubakuba, mba sibakuba, wabula omuntu aba ali awo neyeekuba mu mutima neyeterezaamu, aleka ku edduuka nga weeriri nga oba bamukolera omulimu wa bizinesi yonna, n'agenda mu overnight, n'agirekawo n'agenda mu lunch hour. Lunch hour. Lunch Ate hour. batugamba mbu bapasita abo bolaba balina obusenge bwabwe. Consultation. Bw'ova wano eno nga gweyagala mulaba direct, ogenda n'omulaba direct. Kati ebyo bye muba muteesezza eri biba byammwe nga mmwe. Ate ne bapasita abo balina ekizibu. Bapasita so banana basabira ne batasabira. Waliwo omukazi gw'asabira ne gw'atasabira. Irwa. Walaba ng'onyirira gw'ajja kukusabira. Yes, nze nkubuulira. Bapasita bona Pasita walaba ng'onyaga gwe nkwetaaga, gwe wetaaga counseling, olina emizimu, ate abakazi bateekera mu mizimu. Gwe nko emizimu mingi gwe otegedde. Naye walaba buno obukazi buno obubi bwe bwera kyaki. Atunula. Obwo wakwera kyaki. Ate balina science awo, bakutunuulira bw'ati n'agamba, ha ha ha, olalabika. Naye okimanyi Mundeetera oyo. Bapasita abamu nze Netaaga kumusabira. Nze newuunya. Bapasita abamu baba basooka kubeera basawo Baganda. Basooka ndoza balina character z'abasawo Abaganda. Character z'abasawo Abaganda. Basooka ne babeetegereza nnyo. Abasawo Abaganda edda bye bakolanga, simanyi agala luzaalo, genda kuyitira ku musuwa. Afunyisa muka munne lubuto. Kalimanja, ddagala ateeka ku kalimanjovu. Musima ne kati nabo abapasita nabo balina character ezo ezimu. Nabo balina obutego obwabwe. Tewanze ngenda nze mba ebintu ebyokusabaasaba. Singa Ate n'ekirala nti nze Singa faaza mu budde bwange obw'eddembe bwe mbeerako ku TV. Abakatuliki baali bagambye afaaza abasabira abantu tebawasa. Nga beewala Baali ebintu bino. Baali beewala bino. Okitegedde? Kati Nti omuntu wabwe aba agenze kusaba, omanye ddala kituufu. Asabe. Faaza tagenda kyagenda mugamba, naawe ogende nga tolina ky'osuubira. Naye obudde buno kereziya esinga obungi, Church. Church esinga obungi ez'abalokole, otunula bw'oti nga abakazi be basinga obungi bonna ettimu Okimanyi, oli bakutte. Omukazi owo agenda wa faaza nga yamusabira, oba mugumoloza faaza takola. Wadde ayinza okumusabira ebyekiyaayi, naye ogamba faaza takola ki? Faaza kubanga etteeka libagamba N'ebiri gy'omule, kati okimanyi nti nno omukazi bw'omulekera 20,000 ng'alina okugenda ku church, lazima emmere tasobola kufumba bintu biri emitwalo Kati ebiri. ojja muleetera 20,000 akugulire mukene. Akugambe nti nagamba nabbi sina- Okuwaayo wali. Alina okuwaayo ekiweebwayo. Kati balina, ate waliwo byesategeera. Bingi. Balina ebibbo nga 8 mu church. Byokka. Waliwo kimanyi ekiweebwayo, waliwo ensigo, simanyi waliwo simanyi biki biki. Kimu eky'ekkumi. Ekimu eky'ekkumi. Balina okuyamba abalema. Baagala kapeti obutebe obulako 100. Basonda Church eyagala kuzimba. Teri church wano yali ewedde kuzimba gwe Church gwe zibanga ŋŋamba yaani. amasomero. Church zibanga amasomero. Eri endala. Gwe ŋŋambe yaani. Egenda ku- Anti wuliriza, Yes. church emaze emyaka 20 nga n'obudde buno balina ekintu kye basonda. Omanyi amasomero? Church. Church lwakuba otwogera church zonna ziba church. Naye waliwo ezimu Kati Nga zaggwa. Era wabaawo ebizibu ebirala ebikubondula biri- Ate abamu bakikola bwe kiti. Church agizimba n'atagimaliriza. N'ebeera awo. Buli kaseera asonda za kuzimba church, za kuzimba church. Naye nga tagyongerako. Kati nze waliwo church ze nkuze okutuuka wano nga zaali za bibaati. Nakati za bibaati. Naye nga basonze ssente z'okuzimba Ate nga basaba buli church. lunaku. Bali bakyaka okukaya agenda. Naye oba endiga nazo oba ziba zanywedde mazzi ki? Nedda, bali omwoyo, olaba bali abasajja balina, bali oba balina magiki. Kuba kati nze tosobola kunsiruwaza bw'oti. Nze tosobola Naye kunsiruwaza. bwe church ze nkuze nga za bibaati. Nange nzimanyi. Weeziri. Naye nga kana kuba Ate abasajja abo abalokole tasobola kutandika church n'agimaliriza. Tasobola, tasobola. Kubanga bw'anaagimaliriza, endiga zijja kuba tezikyalina ssente zisonda. Ate n'agamba ez'okuzimba church. Onaazijja wa? Kati Kakande yazimba church. Asobola bagamba nti ez'okuzimba church. Baagala gaziya kifo, parking watono. Kati ebyo asobola. Naye Kitegedde. era nawe Kati obudde buno ssente ezisondebwa za kugaziya ekifo, parking ya nki? Oba parking watono waliwo Naye kati bo babeera babaguza. Olaba church ya, olaba church wano eri wano, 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 nga ku Starbucks awo ng'oyambuka wano gye Nansana naawe. Oba kati eri myaka nga 6. Naye basonze church. Nange kennyini nange gye nali nsabira. Nange gye nali nsabira. Ekyangobayo. Nkutumiddeko gamba otya kyali wange. Tugaba Pastor Bugembe. Ah, nedda gwe mutumiddeko butumizi. Lwaki okijja lwaki yatannamaliriza. Yatannamaliriza. Katono kyali wange. Kati labe Eh. waliwo ne walidde Namboole wali ku Kiddamboole. Ekyo kyakyo kinene bwekiti ekyo. Nakyo basonda ekyaki. Basonda kati za plaster. Kino zikuba ku mitayimbwa. Kiranga ene mabbali jjukira amazzi. Amazzi jjukira kati bakuba. Naye gwe mbadde mugamba abalokole. Ndowooza basooka kubi abapasita abamu. Basooka kubeera basawo Baganda. Basookera mu ssabo. Abo babangayo amasabo. Balina obukodyo bw'essabo bwonna. Ate abasinga kutomeza bano abakazi so si basajja. Nange ne mu ssabo. Tukowa mangu. Ne mu nange kati ffe tusaba ne tubivaako. Tukowa mangu. Nze ekyangoba wali mu kyaki gye nkugambye ng'okkirira mu Lubigi. Ekyangobayo kiri ekintu kimu. Nayingirayo ne nsaba. Nali ngenze kusaba. Naye nga ddala wali ogenze kusaba. Nagenda ne nsaba. Basaba. Wali tonoonya buwala Obuwala bw'okudda tumanyiiwo. Tukujja tumanyiiwo. Nakugamba ffe tulina ekifo kyaffe otuwe. Ekyaffe otujja abantu be tuba twetaaga mu buli sayizi. Otujja Buli abakazi. kala tetumanyiiwo. Tumanyi otujja abakazi. Era ffe tetujja kunoonya. Sikyetaaga kutambula mu kkubo nengera nga masagga. Bwe mpulira nga nnakyembulamu vitamiini ki? Kunkomba bugere, kunkola masaagi, kunkola ki? Kuyisa lulimi matu. Kumpisa lulimi matu. Mukawalaata. Mukakubo ko Kati nga mugongo. mwabalina akawalaata. Mwabakawalaata Era ne wendaga tulina abantu baffe otulaga ne batukolako. Ku ssente ntonotono. Teeka ssuka n'okulaba ate kati. Twavuka ba client n'oba tolina amwera omala n'omulaba. Kakati nkyakunyumiza. Kati ntuuka nnyingira munda mu kyaki. Osaba. Osaba. Ettendo. Bakuba engalo. Bamaanyi. Abalokole kye basooka okukola kukula bidongo. Saawundi. Baba n'emizindalo Balina mipya. saawundi. Okimanyi nti gw'osooka oteeka omukono ne gufeedinga ku kidongo. Ng'oli agamba balamu ebizindalo Biki. Bategeka concert e Namboole ng'ebizindalo kiriya. Bamaanyi. Yesu. Era abantu abasinga obungi obudde buno kintu kye bagenda ngo- Yesu manya Edda abalokole bapangisa abantu bagenda ku soko independence basabye simanya yabadde. Simanyi. Abasajja kati bakolanga bwe bati bamanya nti bajja kujja mu Nansana bapangisanga ekintu. Era ng'oli abantu bali abalokole bazi bagenda kutumalako emirembe ne baluka bakola ekituuti bolaba bakuba saawundi Ate yennyini. Okumanya abalokole basaba babawo abaana bakuba dance. Nze waliwo nayimiranga ne mbalaba ng'omwana bwefuukula bwefuukula bwefuukula. Kitegeera. Kati bakolera Mukama nno. Abo tebasasulwa ba Mukama. Ba Mukama. Ba Mukama tebasasulwa ssente naawe. Genda mu maaso. Ate bwe Wasaba tebasonda. oyingidde church. Ate bwe tebasonda. Kati oyingidde, ah. Tebasonda ssente. Nange saba nga Asha bano. Tebasonda. Saba nga bano baleeta. Ne wabeera bennyini abakulu ba pastor bennyini. Ne ba pastor no tebawa. Tebateekayo biweebwayo. Ne gwe ndiga nsiri. Pastor yennyini yabisoose Ye yabisooka n'ateeka mu kabbo, naye bo tebateekamu. Pastor tateeka mu kabbo. Bakajja kuwoza nti oba olina emitwalo ebiri, olina okuteeka. Ayinza n'okugamba, leeta ssente, kakanga ffe, oyinza okugamba, bannange tutandikire ku zino ezaali. Edda mu giigino. Saba nga pastor tayagenda mu kigo. Ogenda okulaba bano abayita bagamba nti bannaye kakati. Ui, pastor tawaayo kiwe, tawaayo nsigo, Tugenda kuwa eri teyebaza. Omukama. Simanyi bakikola batya awo, tugenda kuwa eri Omukama, buli omu ogenda okulaba. Ate kati wano, obutego kati wano akatego kasinga kuba bano Abakatuliki bayize buli kyaki nali kigezeemu. Nange Abakatuliki musituka ne musimba layini, atalina atasituka. Kati wano waliwo akatebe, wano waliwo akatego ka force. Bwe mubeera mu layini bwe muti, akantu bwe kava ewoono kaddawo. Kati kagobe. Ono akuliraanya bwe ojja kuswala. Era lazima okwata mu nsawo ne balukumi n'oluteekamu. Ne mu Basiraamu tebasituka tebagirawo, wowe olina ng'otwala. Naye bano Bakatuliki. Ate mu Basiraamu bo waayo ki? Osooka begala tewali wali muyinza kusonga mu Nange singa nkofa zange Naye ate abaana nabo. ate n'enzimba ya-, ndowooza enzimba ogiraba, bazimba bati, bazimba nga bisaawe, bazimba bati. Nti n'obugaana okuteekayo waawali abaakulaba. Bano bo Abakatuliki bo enzimba yaabwe bo bazimba straight bati. Sasa n'okuna kituuti kiwanvu. Naye abalokole balina ebituuti. Wuliriza, balina enzimba yaabwe. Pasita aba wansi, muba bwe muti waggulu ku kasozi bwe muti. Kati gwe igwe, bw'oba ng'osituse ensi yonna eba ekulaba. Kyekyo ezimu ziyanga Okitegedde? nakuleeta. Kati wano wabeera batuse okusonda ssente. Pasita era akayisaamu. Ataawe Mukama tajja kufuna. Okitegedde? Ate bano kalo bakuba. Gy'okoma okuwa ensigo ennyingi. Gy'okoma okufuna. Emitwalo etaano teekayo mutwalo. Alina ekkumi teekayo mmeka? Ebiri. Waliwo ayagala Zikaze omunaana. Oleeta ebinusu, naawe obulamu bwo bubeera bwa Bwa binusu. Bubeera bwa binusu. Naye nga Katonda yali akusabyeko ddi ssente. Nze mu makyala badde bwe kiti, tukimanyi bulungi tulina okuzimba amakyaki, amakanisa, amasinzizo. Kirungi. Tukole kye tusobola nga ffe tuzimbe ekkanisa. Naye ekkanisa n'ogizimbira emyaka 30 teggwa. Ate kye kimbadde Tuzimba kiki? Amala bayo, kiri, laba kati nze, nze kati laba kana, we mbeera we tubeera n'omuzikiti. We tubeera ne church, zino ez'Abakristaayo bakiyo, Teba ya muntu. Era nze ndwadde mba okujja nenjogera nenjogera ku kyaki n'abakatuliki ne mbagamba, bannange, kino ekintu bwe kiri, twakisonda tetukiraba. Omulokole toyogera ku kintu kyewasonda. Ah, ekiba kikyo. Ey'omulokole Ekiba akusolooza kikyo. sente z'obutebe, naye nojja n'obuza akatebe ke nasonda kaliwa? Ha! Kyaki oyinza ogivaamu. Ogivaamu, ate bayikabakako oba mukama. Naye ffe mu busiraamu nga twagula omusaalo ne tubuuza omusaalo, Nga tegikyaweera. Imaamu alina okunnyonnyola, era tuba bakambwe nnyo. So twagula emisaala 50, lwaki tulina Kaliwa. 20? Naye omulokole omuzindalo bamwagula wufa 400 Bina n'abitunda. akasenge basa olumala yaggulayo simu zagenda nabyo, biba byabwe. N'abiguza. Manyi edda Kiki ekibyabwe? twabeeranga ku masomero nga batuguza lumu, nga batuguza liimu, lumu nnamba. Lumu namba. Olugalo ne bayita Motoka emmotoka zaaki? n'ezisomba, aa, ne bazisombamu. Amasomero bamanyi. Sya. Batutumanga liimu buli nga kati gwe essomero libeera n'abaana 3000, ne bamwana ne bamutuma liimu, ze liimu 1000 ezi. 3000. Mu Uganda Abaana wano, bakola ddi ebibuuzo ebitwala liimu? Mu Uganda wano ebintu kati ebigaggawaza biri eri biri bisatu. Bwekola ekkanisa ey'abalokole, so si zino ezisigadde, ey'abalokole, gwe zimba essabo, Eh? Gwe zimba essomero nebbaala. Obudde buno omwana N'ebbaala. Omwana ali mu P2 agenda mu kisulo oba P3, ebintu byatwala, naddala omuwala, ebintu byatwala Naye ku naga ssomero, amasomero ebintu byatwala ku ssomero biba bibulako omwogezi okwanjula omukazi. Aga amasomero nago galina ekizibu kyago, okimanyi? Aga amasomero Naddala omwana omuki vane kwebyo. Aga Omuwala. amasomero galaba buli kaseera bawanikanga development, simanya batu ebizimbisibwa. Buli kaseera. Buli kaseera baba nabo banganga balokole bazimba. Waliwo essomero erimu lyemmanyi. Naye ng'ogenda tuka Essomero erimu asira sengenge, Eh. naye kaseera buli tamu development ki, development what, development what. Waliwo essomero erimu lyemmanyi, waliwo essomero erimu lyemmanyi. Kati buli omwaka oguwedde, buli mwana ku baana balina abaana ndowooza bali bayitirivu, naye bateekangako buli mwana 50,000 gyakulongoosa ssomero. Wayitawo omwaka gumu nokuwera tegwawera, kalina nesitukeeti, kitegedde? Era school fees tebamusala nti, "Ah, gira 50,000 bannaaye katusale." Byeyongera bweyongezi, era kati twalinyisizaamu atasobola agende ate zero balance. Kati no yenna Omwana waba atandikayo ku ssomero, tewali byakwako. Ah, oyo nno kale waliwo akusaba development n'azimba ekizimbe nga kya kisomero. Onsanyuka omanya nange njagamba nasomera gundi batuke waliwo abasaba sente za development nti naye ng'akyalikako barbed wire, batutumanga zi barbed wire ezo sengenge kaseera omwana tose barbed wire omwana. Anti bw'otoloka ku ssomero oba osaze sengenge. Akati nzibe ndeeta kasengenge wenayise tusibewo, lwaki muntuma loolo namba? Nayise kantu bwe kati, omusajja antuma kiroolo kiramba. Ndeete kati tuggalewo. Akyusa. Anti nedda, baba baagala Kale bongereko leeyo eyokubiri, olulala olemerwa. Kale kati Kati bakyusaamu. nga nayise wansi. Bakyusaamu, bazaagala mu cash, bo balina bwe bamanyi balina okugula gundi loolo ezo eŋŋumu. Eŋŋumu. Anti gwoyinza okubaleetera buno buno. Aha. Nze namenya. Kati baagala ssente. Kati bagenda bagula. Ate nze nyinza okuba natose nga nayise ku geeti, balina obujulizi nti nameze. Era bw'obuuka kisenge nga kino Ah, ah, bw'obu kati ffe twatolokanga, Wulira naye ng'oyita mu geeti nga n'asikaali akulaba. Era oba osaze Omanyi sengenge. Lwaki ekyo gwe nasala? Omanyi ffe twasomeranga batusabanga ssente zalinga bwe ziti, obangayo school fees. Kati ate ennaku zino bw'obuuka, bw'oba mwana bw'aba yabuuse ekisenge, ekisenge nga kikomera kya kisenge, bulooka bakuguza ziri 99. Olaba kati nga headmaster atwala ewe ng'azimba amasomero. Abaana bana Ng'azimba ewaka. Kati ate okimanyi nti abasomesa bano banyanga babbenga balokole, batujjangako ebintu byaffe, simanya nani school what, masimu, biki byonna byonna, tugenda gookya, tugenda gaaja nsi, osanga masa yagikutte. Ekirala ekinumya omuntu okimanyi? Osanga masa akutte essimu yo. Era bazitwala, bazibajjako wano nga bazibajjako wano nga tekkirizibwa kuba esimu budde bwakugira kiki, kola layini yo. Naye nosanga emansa akutte kabiri atula akuba iPhone. Masaba muyaye. Kitegedde? Naye N'ekirala amasomero ekinyiiza- agamu gwokukwata n'essimu yo kuyita muzaddewo. Ekirala ekinyiiza ku masomero kiri eki. Bweba tetukkiriza ssimu wano, tekkirizibwa, kwata simu n'omwana wo. Matono. Naye n'amasomero gakola N'amatono. Amasomero galibadde gagamba nti woba ozze n'essimu, giripooting bagimanye. Nti omwana alina essimu ye. Kubanga abaana Tekkirizibwa. no, abaana Amasi bajjeeko. Ati abaana abamu basoma nga balina bizinesi. Agenda kukugu University. No, ne mu secondary omwana asoma alina emidaala gye yaleka ebweru, naye nga kati ffe twasomanga nga abaana abamu balina bizinesi zebaddukanya, omwana ajja ripootinga nti nze bannange amasomero nago gabeere nga ate bagenda tusomesa amagezi, ate oluusi batubalamu amagezi. Omwana wajja nagamba nti bannanze nyina kino bwe kino bwe kiti. Essimu yange ebadde ennyamba mu budde bwe kati ofiisi eriwaddemu ogigamba nti essimu tujja gikuwa ku ssaawa bwe ziti oyogere n'abantu bo omale ogikomyewo. Simple. Kati naye ate bo olujja tetwagala masimu. Kati mbuuzaamu kati. Naye omutwala nga kusoma, omutwala ku ssomero ng'etteeka olimanyi gye. Anti kye nkugambye bagonze ku mateeka, bagonze ku mateeka. Bw'oba olaba ng'etteeka tolisobola ng'okola ki? Aa ate tebeefuula nti bo tunaabeera mu kusoma, abamu tusoma tukola. Anti tulaba tunoonya omuntu yeeyisizza atya. Anti nze empisa z'amasomero Etteeka zombi. bw'oba olitegedde, Eh. kitegeeza tokola ki? No, etteeka ly'emmundu olimanyi. Nti bw'oba otuuse mu kifo, Aa. emmundu gireke wali. Tokkirizibwa kuba naki? Naye nsobola ogenda n'okuba naki? Etteeka lyeri muli katoke. Ejjambiya yennyini. Ejjambiya ne bw'oba oyingira takisi bakkiriza bwe banga yeno ejjambiya, afadhali wano sibawe ekyayi. Naye nga tetokiriza kuba naki si Tokkiriza kyonna. tambula nayo nga eriuka bw'eyagala. Naye etteeka baligonzaamu. Etteeka baligonzaamu, sibako ekyayi. Kimanyi tosobola kuba na mmundu. Naye ate nsobola ku poliisi ne bampa emmundu. Ekyalo ekirungi Azire nga nti eri mu mateeka. Mu Emituufu. Kampiseewo kino nkibagamba abasomesa. Bannaaye. Buno obusungu buviira ddala ku mugumba. Ku ggumba. Abaana be tuteeka mu masomero tusasula school fees buli kimu ne tukisasula. Okitegeera? Ne tubawa ssente zaffe buli kimu ne tukibawa. Okitegedde? N'oddirako omuwaaka ow'akawungeezi ne mumututikka ffe ate abazadde tumukole ki? Mumujjuze. Tumujjuze. Nze nabisoma. Buno Okitegedde? obusungu buviira ddala ku No, nedda! Wuliriza, sooka owulirize. Ekyamukazi Nsindise omusoma. omwana agende okusomera asome omusomese. Nze sirina budde bugenda kusomesa mwana oyo. Nina bizinesi zenzirukanya. Omwana gwe nateekawo waka maid oluusi tabitegeera na bitegeera. Nze nkomawo ssaawa ssatu. Ate kati n'ekigambo. Ogenda okujja wano omwana akutandikirawo daddy. Kati bampadde wano wakati wano wannemye okutegeera. Ate Nze nzija ndi mu bintu birala nnyo. N'ekigambo omuwaka nakyo bakitereeze. Kubanga ekigambo omuwaka kitegeeza mirimu gya waka. Kati ate ompota ebiwaka byonjije ku ssomero Ate nkolere waka. nkolere wano ewaka. Kati lwaki aba yagenze ku ssomero? Lwaki aba yagenze ku ssomero? Bali Bali bamugamba, bali bamugamba, bamugamba, eno kuzira musomesa nga nze. Bali badde bamubuuza. Bamugamba genda okole omuwaka. Enkya ne bamubuuza, ki kye wakoze ewaka? Omwana agamba nakimya amazzi, nayozezza ebintu, nasiimudde ennyumba. That is homework. Homework kye kiri. Naye obudde buno okuva homework, ate nno kaakati Si homework ebyo bya kisiru. Bya kisiru. Bya kisiru. Omwana, Omwana omwote omwote empapula nnya. by'essomero. Omwana wa Peter omwote empapula nnya zonna zakujjuza. Abi ewaka. Asomye biki? Yeebake ddi? Awo nno Kitegeera. awo nno amasomero mulina omulimu munene Yeebake kubanga ddi? Okitegedde. Nze nze obuvunaanyizibwa bwange kukwata school fees wammwe, zero balance ng'omwana ayingira ku ssomero, byonna ne mbikiriyaringa beppa. Kitegeeza singa yali asobola okubikolera ewaka. Abazaale abaana mubawe obudde bwabwe, bakomyewo ssaawa bbiri, mumumpe ssaawa bbiri, naye temunsindikirako biwaka byammwe, nze sirina budde bugenda kubikola. Oba bategeera nti asobola okubikolera ewaka, kati ku ssomero ntwalayo wa? Abo baba batali nti bagenda kubikolera wano waka. Abaana bonna mubazzeeyo ewaabwe, ffenna ffe tufiirwe ebintu ebimu tubasomese. Atugule abasomesa abasomeseze. Oba abantu bagule abasomesa nga mu lockdown, babasomeseze ewaka. Ne bakola Naye ne- ffe tukooye okubakwata nga buli kaseera oluba okukomawo olina ebisituwesi byo bikulu, mbu ate simanya daddy, kati wano ate baŋŋambye nkole bwe nti Kati omwana ali mu Kati kola primary. bw'oti ne bw'oti. Omwana ali mu primary omutikko omuwaka we waka, agenda akole ki? Ife Azannya ddi? Ife twasomeranga n'ebitabo bye twatwalanga ku ssomero byabanga bibale, nga bw'oba okomyewo ewaka otambula n'ekitabo ekyo kimu wano. N'ozinga namo. Okitegeera? N'ojja ngo, naye kati obudde buno omwana aweeka bbaaga n'omulaba nga musajja atuuye naye n'omugongo, ebitabo biyitirivu biri eno, alina ebitabo nga 15, omwana wa P3. Babukeeza ssaawa kumi. Omusanga bw'oti. Babukeeza ssaawa kumi Babakeeza n'egi. ssaawa kumi n'egi. Bakaza ssaawa kumi na Kumi ne, kumi ne, webale nnyo. Ng'alina waaka muyitirivu. Kaakati akaana kali mu mwaka Abaana gw'ekakumi. balina ebitabo, gwe tolina ky'oma. Abaana balina ebitabo, osanga omwana ng'ali bw'ati. Naye nga omutabo gw'alina. Olaba ka tubitegeera ne tunyumyako. Kati ate kati osi olinga agamba nti tulimba. Akaana kato konna kaba kameze n'ebbango. Ebbango bye kati akutte ebitabo musajja wattu yenna ensawo Afa ki? ensawo atambula yonna emukoona eno bw'ati. Alina omutabo. Ate ffe twasomeranga ng'ebitabo tubireka ku ssomero. Otwatambulanga n'ekitabo oluusi kyabanga kimu. Ebenezer Okitegeera. Primary School nkutumiddeko Madamu Erino. Ffe twatambulanga n'ekitabo ekyo. Bali ku ssomero. Era nga tugamba ebitabo mubiteeke nga tulina bulooka. Okusobola okunnyonnyola. Twabanga ne bulooka bwe tuteeka Balina obutabo. okunnyonnyola abazadde. Omulimu mulina munene okunnyonnyola Ekyo kigambo abazadde. omuwaka, omwana, singa abaana badde nga kiki kye wakoze, omwana natunze ekitambala, genda okireete. Natuuse, aha. Naluze eki? Omuwaka kitegeeza Okitegeera. work. Owawaka. Yes. Nga so si bino by'omuwadde kuleeta wano. Omwana agambe nze natuuse waka, Okitegeera. naluse ekibbo. Omwana natuuse waka, nenduka ensawo. Nikyota omuwaka. Naye gwe okutte bi notice ate zonkuza omuwaka. Omwana abaana batugamba bati ssaawa kumi na bbiri tugenda mu extra. Babiyita batya? Extra time. Extra time. Kumi n'ezi egenda okuwera emu. Ennaku zino ensomesa ya tabbu. Bakeera ne bayingira mu kibiina. Ziba ziwera Kyokka ne emu basomesa mu kibiina. GPD, basomesa laboko, Ziba ziwera mukaaga ne bayingira ekibiina. Nagwe ensomesa Uganda naye tumalamu amaanyi. Osomesa GPD emyaka 20. Naye nonyeza GPD okuva naba kusoma simu. Nga sigira nga mwe sira nonya nawe kifuniramu nga sina we nkifuniramu. Yanze masa mu bintu birala yansomesa ebyekisiru bimala mutuga. Nze singa yansomesa kigambo kimu ssente singa namala dda. Na luzungu. Yalisomeseza ssente na luzungu. Olwo bw'ati wamuwulidde mbu olina eddiini mbu nze sirina ddiini Bayibuli gye nina ya ssente. Kye kyokka. Singa ezo basomesa ekiri eno ebweru abazadde bapika gipiri simanya batusiza simanya bingi Shaka Zulu Shaka Zulu ne South Africa tebakyamuyinayo onsomesa Shaka Zulu myaka mmeka egyo naye kati mu myensi kati gwe baza abiri Mutata wange gwe yasoma ono yamusoma oyo Shaka Zulu amuli mutwe wati wantu bonaabona nasi akuyamba ssente Shaka Zulu akwaddeko wadde n'ekikumi naye ne bakutika omukutu gwa Shaka Zulu bwe guti ate nutisha ane ekitabo kisoro wali bwana nekakuba kibooko by'ebintu gwe mukutu nekakube bane gwankuli ola obisanga wano mansa history akubira history gwa gwe yasoma obusomi mukakati tugenda soma kuba GP ya Bongo soma tusome ku Buganda afanaganye ngoli afanaganye ngoli osomesa byaki afanaganye ngoli muhamu yakutukoledde obutabo ka mitwalo abiri akayigiriza obugagga ye yasoma kalwa atweke yasoma kalwa azibe kapo yagambye atuwe Yakeerabira kubanga teyandizimbye na Kivubo. Yakeerabira teyandikoze okuggulawo ekisaawe eyo. Kubanga kati okumanya akatabo ke yasoma nako kafu na Kivubo yazimbye tasobola nateeka mpira gya Africa Cup. Tasobola. Kati akatabo taddangamu kasoma. Kasoma kafu. Anti yakeerabira. Akookye ne kasoma kati oba yasoma yazimbye. Kado akatabo yakakola. Naye yeerabira okukasoma. Akake. Amu kyalina okukola. Si amu yekka. Bantu bangi babukoze. Waliwo yakola sisimuka Uganda. Wali kusisimuka Uganda. Webase. Naye nga bannaye abasomesa mukyuseemu. Bapasita mukyuseemu. Mubeere ku mulamu oguba gubaleese. Kyemuddamu kugira bintu. N'abasawo b'ekinnansi. N'abasawo b'ekinnansi bo bw'ate bo. Abasawo olina okwebaza ggwe. Okimanyi waliwo kati empewo z'ennaku zino zikolera ne ku digito. Olabira ku simu zankulagule nakujanjabira nakuja amalira okujanjabira ewaka sokolete sente tusuule ebigali naye obubbi buli mu Uganda okimanyi nti omuntu abeera ku simu neyefuula jjajja jjajja batiisatiisa baana amajja jjajja mutuulako wetugitwala osobola ogituulako jjajja mutuula kungo tosobola tuula kungo naye ateekawo eddiba effu ateekawo eddiba eryenga effu nga bagyeko eddiba n'alituulako jjajja mutuula kungo si watuulaawo owakanye mandwa gali ddala tubeebaza naye bw'oba oyagala omufaliso omulungi genda kutonabuli lwakutaano tubeera ku Ivory Hotel nga tukuba omuziki tubeera mu live bus nga tudigida omukolo otegekerako ku Green Card Gardens osobole kubanga okunyumira embaga mwena abateekateeka embaga n'abateekateeka birthday abateekateeka baby showers mwena baby shower mwena mugende ku Green Card Gardens osobole kubanga muzukulu gwazze owaayi kizibu ki mukyali ku mmandwa Ate bagezi abakazi bano bapayiseemu nnyo ate okati muzukulu goze ha kye kikusumbuwa leero katulabe suula wano ebigali bo baagala ebigali ebigali kati bagira nalina ensimbi gula kino sooka ogule kino gula na kino gula na kino asooka kunyenya mu nsimbi osooka muga kiki kizze muzukulu gwazze ali suula ebigali tunyenyeemu nagamba namu adisa mu nsimbi agamba teekamu obuuma leeta obuuma obwo ate bajjajja tebaagala buuma bwa layisi baba n'akawuzi akawuzi kabeera wano eri wabayo ebintu bibanga ebide n'eno kati otuulaawo ate ng'ali wano ogenda okuwulira nga akangamu biddukira kati ate n'anyenya ne bikubaganira eri ate jjukira wakangodde eno gyali muzzukulu weesereera bajjajja bali mukundaga ozitoye nnyo ozitoye nnyo munakwagaza ki oyo akuleeze kola bwoti ne bwoti kola bwoti ne bwoti bannakazi babbiddwa omukazi aleka bizinensi ey'amagezi n'agenda omusawo bizinensi eganye otambula tasiiba mu dduuka bakoledde bizinensi togisiiba ate n'abagezi ate ekirala olina omumwa mubi olina customer care. Mikwano gibaleetedde. Abasawo abaganda babatege nedda, abasawo abaganda bategeera abo abakyala nti bo babeera n'ebizibu eva. Era bw'aba azze akugamba mujjawo muganda we. Amanyi abasawo abaganda Otegedde? Tosobola genda mukya n'oba ogenze wa pasita, era abakimanyi nti ekituusa wano olina ebizibu. Teri mugundi musajja musawo muganda gwoyingira munda n'agamba, "Ah, era kikusumbuwa, tambula ogende." Nedda, kati bakimanya bwe bati, ekisumbuwa abakazi basajja kwenda. Naye kati ha, kati asooka n'atuyiwa onala nabajja naga anti kyekyo asooka naga ha Kakati ono. Bawo yayenze, ate omukazi gwe yagenzeko takwagala. Omukazi ndaba muwanvu bwati. Kati omukazi yenna kasawula nti waliwo omukazi ali ku bbaawe. Takafuna information ku ono, ono yamubbira ebyama. Kalese byama. Abakazi bonna abasinga 80% kasoyogera ku babba baabwe batabuka. Batabuka n'ebiri mu nyumba abijjayo. Kati bo abakazi bakozesa psychology wa bwongo. Akugamba ha, bawo waliwo omusajja gwe yafunye munyankole alina Onamala omukazi buyima, ate batanya abayima nobuuza tugende buyima nabo. Nze kyenti Akato. Era kyenva ŋŋamba nti emikwano gino bizibu. Waliwo omwana yalina mukwano gwe musajja, yalina mukwano gwe, kati ng'abeera wamu naye ng'amubanja. Kati wamubanja, amubanja, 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 naye agamba sente zino nga zinnemye okumusasula saawa zino. Ate nsobola kusasula nga bwe twakkaanya empola mpola. Nona nga naye n'ekizibu kyayagala kukola ki, ava amugamba nti Kati n'agenda ewa omukyala we, agundi amanja, naye sente ze sente ngenda musasula mpola mpola. Abantu bona ffenna tulina amabanja, ate ebintu tebikola ki, tebitambula bulungi. N'amugamba nti kati kiki obadde ogamba otya? Mugambe bw'anaaba tegendereza, nze ebyamanja kukola ki, ebyamanja bita. Kati abakazi ako ke yawulira mu birala byonna byamaki, mugambe muyogera naye. Agenda. Ekisinga obaluma eba logic. Andi kakati ati yasasula. Ate yasasula. Bwe yajjako yajja kumugamba, bwe yakomawo ng'ole amugambe, kakati gwe wagenze wakasimayi biki biki byamabi biki byogamba, n'asirika. Bwe yagenda nagamba omwami tewayogere naye, kale ate gwe waze yaze mu kunyombesa. Eh? Bwe yazaala omwana oli nga sikola sikyogeranga. Olutalo ne lutandika. Obuyaye buli mu bantu gwe. Obuyaye buli mu bantu. Ne bapasita, nsobola nokugamba bapasita bano kyaka basobola kubeerako mu masabo, balina trick z'amasabo. Eh, balalamu balalamu. Pasita abamu bafeere. Naye nga tubaagala nnyo, ndowooza musiibule tuve wano kubanga zino emboozi Emboozi tuba nayo, tuba tubeera n'emboozi. Naye abamasomero nabo baddeko. Ebyokuzukusazukusa abaana, bazukusa abaana late. Abaana kiki basoma awo ekyamaanyi? Omwana owa nursery n'owa P1 Kati gipirira paka bwongo. P5. Gipirira bwongo. Omwana omupika kiki ekyo? Ku saa 11. Omwana omupika kiki? Kiki omupika ekyo? Ate kakuli okusoma kwa wano kuzibu. Abasawo 7. Abadda ku 7. Eh, tebakyaliyo. Essomero teririiyo. Erikyaliyo. Okujjako mu byalo, mu kyalo Era batuuka 10. Naye kankuwulire, abasomesa bano bazibu. Omwana bamukeezeza bwe bati, ku saa 11, bakeeza mu kubyangalo dance wo. Fukamira. Buuka. Kati omwana Buuka. Ngambe wakankeeze mubuusebuuse mulete ku nnya. Sibula tuve wano. Ebitemu babituleke. Sibula mulaba Tronas Media. Nsobola omubuusabuuse waka paka ssaawa 4, atandika osoma ku 7 mukime. Omwana wange tagenda kubeera. Ntumirako mikwano gyange mwenna bakadaama, mugamba mutya? Nentumirako Bakadaama abantu mikwano mwenna gyo. abali mu nsi zonna Bakadaama mikwano gyo. Aye, nga Naye kooli bavuma bajja kukulagako. Abali mu nsi z'ebweru mwenna mbatumiddeko, ate mwenna abeekuumira ku Tronas Media. Ebitabo Mwebale nnyo, mwebale ddala. Eno emboozi Tesobola kuggwa. Tesobola kuggwa. Kukaye buli taamu tugula ebitabo nebitebiretako Naye kutubizaayo. nga tubagamba nti mubeere bulungi, mweraba. Ate batuguza obutawa.